Yabubuddeko kkooti e Masaka yayimbula ku kakalu ababaka bannakibiina kya NUP okuli Muhammad Ssegirinnya ne Allan Ssewanyana nga baali bamaze ebbanga erigenda mu mwaka ogumu n'ekitundu nga bali ku alimanda mu kkomera olw'ebigambibwa nti beenyigira mu ttemu ly'ebijambiya eryaliwo mu bitundu by'e Masaka ne Lwengo. Kati oluvannyuma lw'abano okuyimbulwa enkya ya leero, basipiika b'amagombolola mu Wakiso bakedde ku Palamenti okukwanga sipiika wa Palamenti ekiwandiiko nga bagala Palamenti eyamba okulaba nga ne bannakibiina kya NUP abali mu makomero bayimbulwa. Kyokka bano beezobye n'abasirikale abakuuma ku Palamenti ababadde babakugira okuyingira. Ladies and gentlemen, we are going to Parliament. The Parliament is the building of the people of Uganda. We are tired of impunity. Bano abakulembeddwamu sipiika wa disitulikiti ya Wakiso Najja Nassif babadde beesibye enjegere nga bakutte n'ekipande okubadde obubaka obw'enjawulo. Najja Nassif, speaker wa district ya Wakiso, agamba nti Parliament yasobola okuvaayo okulwanirira abaka Muhammad Ssegirinnya ne Allan Ssewanyana nga kati nabo basazeewo okulwanirira bannaabwe abakyali mu makomera. Ajje mu koti masho atwale mu koti eziwoisa abantu ba bulijjo bo ba civilian siba namaje nekirala baba we beiro babetoloze emyaka ebiri tebaba wa beiro basoka yona ababaka babaka bo babatadderwaki tuli umbo limu bako boli mukulembeze freedom kanyabwa buli muntu bwa buli na Uganda sigamba mbu bwa side emu so tuvudde twale petition eri abakulembeze abatwala egwanga nga registration enkulu so twagala obwenkanya. Hamza Kasozi, speaker wa municipal y'e Nansana, agamba nti abavubuka bangi bannakibiina kya NUP bali mu makomera nga baagala nabo bayimbulwe nga bwe bakoze ku babaka Muhammad Ssegirinnya ne Allan Ssewanyana. Okwemulugunya n'okuteekawo embeera okulaga nti tukooye enfuga eno, twagala abaana baffe bayimbulwe mu bunnambiro engeri gye bayimbudde ababaka n'abaana abaana 32 n'abalala bonna bonna abali mu makomera bayimbulwe mu bunnambiro. Tuzze opetitioninga Palamenti yonna alere tugenda kukoma lunaku lwaliro tukyajja era tukyajjira ddala. Ye sipiika w'eggombola ye Kawempe akampulira Justice ategeezezza nti bagala bwenkanya eri bannaabwe abali mu makomera olw'ensonga z'ebyobufuzi. And contest the gross violation of human rights by the rogue regime of President Museveni. These violations have been going on and on and on. We have 31 comrades of the National Unity Platform who have been under illegal detention, who have been arraigned severally for over 2 years. Wabula bano tebatuuse wa mukubiriza wa Palamenti oluvannyuma lwa poliisi ekuuma ku Palamenti okubagaana okuyingira era bwe batyo ne bakwatibwa ne batikkibwa ku kabangali ya poliisi ne batwala. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Weyisigire aliko byatunnyonnyodde ku kukwatibwa kw'abantu bano. Nti ekikolwa kino ekigendererwa kibadde kyakuba nti nno bakula lukuŋŋaana era tubakutte era nga tutandise okunoonyereza ku kyokuba nti nno bakoze olukuŋŋaana olutali mu mateeka. Era nga tubakubiriza nti mu maaso awo bantu bangi batwalira petition ewa sipiika naye tebajjanga beesibye njegere kusasamaza mbeera. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku Rocket TV amalindirire.